Abafumitiddwa kuliko tumuseme Charles ngono mutuze w'ekisoga mwesigwa Ivan sako ne Dan Kiria nga kwotadde omusomesa wa Seroma High School ndaula Charles ngono abadde yakafuna omulimu ku somero lino erisangibwa ekyetume era bano okufumitibwa ebiso babadde badda waka nga basose kuddusibwa malwaliro ag'enjawulo olw'embeera embi gye babaddemu oluvannyuma ne batwalibwa mu ddwaliro ekkulu e Mulago wabula ebyembi omu ku bataano mukibi Moses ngono mutuze ku kyalo nama yafumitiddwa ebiso ebyamujje mu budde abatuuze be twogeddeko nabo banyonnyodde engeri gye basseemu munnaabwe ngono bamufumisa ebiso mu bitundu by'ekyama ebyamujje mu bulamu bw'ensi eno mulambo kusinga ku mulambo bagukusazesaze wasi bagufumisa n'ensigo bazinyize kitegeerekeka ayinza okuba nga nga bagamba ki nga banga nti mutabani waafudde bamufumisa ebiso nga muno mulimu ebyovu mu nnyindo ne mukulimu ebyovu eno wansi nga ndaba batonye omusaayi kale sseetegeeza okwetegeeza neetegeeza eri waka andaba wano wava omusaayi wano omusajjawo okusinziira ku bamu abafamire y'omugenzi nga bakulembeddwamu kitaawe Fred Nyombi ambabaali saako maama we Nalukwago Sara balajanidde gavumenti okubongera obukuumi mu kitundu kuba obutemu bususse mu kitundu kyabwe bamufumise wano omusajja ne waguru ayitwamu egy'okumunyeera tebakkiriza kugwoyomutambula kati nga bano kugombulula abaserikale ne babawa ebidduka ebisobola okulawona mu bitundu nga bino kati ekitundu kino ekyakuli kino nama wano kirimu temikkiririza bwenyi oluvannyuma poliisi etadde omulambo kabangali ne gutwalibwa mu ggwanika ekkulu e Mulago okwongera okwekebejjebwa era yeeyongeddeyo ku kyalo kyetume gye bafumitidde omusomesa wa Seroma nga eri wamu n'embwa enkonzi y'olusu n'etandika okunoonya abakoze obulumbaganyi ku batuuze okkakkana ng'egudde ku muzigo gw'omu ku bavubuka Isaac Lule ono akwatibwa nasibwa ku kabangali ya poliisi olw'okumusanga ne pikipiki namba UEW 216K ng'eno ebadde ya mugenzi Muhumuza Collins gwe batemyetemye ne bamutta olunaku lw'eggulo. Ye amyuka akulira essomero lya Seroma Sajja Daniel Subi anyonnyodde engeri omusomesa we gye bamufumisefumiseemu ebiso era n'ategeeza nti yabadde ne ssente mu nsawo era bakuulise nazo abadde staff mupya kati ebiwandiiko bye nabyo byabadde mu nsawo yabadde asetulinga so ndowooza poliisi egenda kukola obulimu bwayo era tujja kugisaba ebeerenga ekusa ensonga eyo abamu ku batuuze be twogeddeko nabo bategeezezza nga bwe bali ku bunkenke olw'abatemu bano abatandise okufumita bannaabwe ebiso era kino bakitadde ku bavubuka abataagala kukola era ne basaba poliisi okubawa obukuumi biri mu ggwanga essaawa zino tuli mu kutya kunene waffe nga ffe abavubuka essaawa zino ekiriwo kitwalira kiri mu ttuluba lyaffe nti tuli bavubuka naye naffe kennyini tuli mu kutyogera eri tebatutambula okumulimu temuvudde kaawa abaana ne banteeka kunna baalaawe bannaawe tusenewaka kuno ye mu ddwaliro Somadom Clinic be baatemyetemye gye basoose okuddusibwa akulira eddwaliro lino musawo Naluze Francis anyonnyodde engeri abalwadde bano embeera gye babaleeteddemu nga bataawa era kwe kubaweereza e Mulago waliwo n'abasawo ababadde badda ewaka okuva ku mirimu ne basanga abatemu bano ng'ekyabawonyezza gyabadde misinde abamu ku bakulembeze b'ebyalo bino okubadde obulumbaganyi buno okuli Musisi Samuel Nkumbi saako ne Ben Kiwanuka balajanidde gavumenti okubongera obukuumi ku byalo kubanga embeera esusse tumulufaaringa e Mulago then second person was mwesigwa Ivan that one we arrived is that 2 AM naye nga bamwasolitinze bamufumisa okugulu
Here we are treating him, he'll be okay. Katambula kwa kigere nga bitano, mkaga, awafuka ni wansara ko, mwenye kwenye kuzino. Mwa avude kukono, wale avude kudio, mwamba devisawu. Niwango be misinde, emitirivu, paka kumuliango. Echiche, chinta asisa chimunti, mchala wate stede, ukonkonye maangu na gulao. So, walio, kusawa kumi. Mienzo kulawa kutuwa ukanyine munangu, kutubira na yichironga tukula kuimajensi. Jiba mgobi mpaka wakane, enzi nize mpaka kumine mchitundu. Polisi etandise okunoonyereza ku ttemu lino wabula nga lule binaabyeganye.